Empaka za kudoo sentebewe chibine chidukanyo omuzannyo gw'omupiira mu kitundu kya Buganda Sulaimani Sejengo omune Francisco na Jengo ngono yakulire chibine chidukanyo omupiira gw'abakazi mu gwange kya Uganda Women Football Association emikolo gy'okugula empaka zino gy'abadde ku kiseera ky'essomero erya Right College katika Mweruweero ttiimu mukaaga ze zeetabye empaka z'omulundi guno nga zaakumala emyezi ebiri nga zizannyibwa mu bitundu bya Buganda eby'enjawulo empiira egyazannyiddwa eggulo Bugema University yalemaganye ne Right College katika mu nga tewali alengedde katimba ka mune Taki Hai yakubye God Cares High School kugoro tano kubwerere ngate mpira gwa Light College katika mugo kubiri ya kubye Tagi High School kugoro sato kubwerere timu ebiri zinatuuka ku luzannya lw'akamalirizo za kwesogga ekibinja ky'abanywera ekya Elite Liigi season ejja ng'ate eggwanga lyetegekera okukuza olunaku lw'abakozi mu nsi yonna omwezi ogujja minisitule y'abakozi n'ekikula ky'abantu yategese emisinde egy'okujjukira abakozi abafiiridde ku mirimu gyabwe emisinde gino gyasimbuddwa omuwandiisi minisitule y'abakozi Beno Nkigenyi okuva ku kitebe kya minisitule y'abakozi mu Kampala ng'abaddusi bavuganyiza mu kilomita 10 tujukira okuzza obulamu bwaffe mu mbeera ennungamu eyamba abantu okubeera nti balamu nnyo era basobola okukola n'okuweereza nga balamu nga tubafunamu ddala ekyo kyennyini kyetwetaagamu ate abaalika abayizi b'essomero lya Tropical High School nga beegattiddwako abatuuze b'omu Kabalagala wamu n'aba White Nile Rafting guno bategese emisinde gye baatumye eggalo Children egy'okusonderako ensimbi ez'okugulira abaana abawala abatalina mwasirizi nga bali mu masomero emisinde gyasimbuddwa okuva ku ssomero lya Tropical High School ng'abaddusi bavuganyiza mu kilomita 15 okwetoola ebitundu bya Kabalagala, Muyenga, Kansanga wamu ne Kisugu. Almost so wonderful. Great time. Get it very far. Yes, there. Emisinde egyaggweeredde ng'ensimbi akaddekamu n'ekitundu zeesondeddwa ng'ensimbi zino zaakozesebwa okugula ebintu eby'enjawulo. Tujja kutegekayo emisinde tusobole okulabirira abaana bano obuwala at least abali mu masomero nga tubagulira sanitary pads ate n'okwagala okuleeta obumu n'okukuuma emibiri nga miramu.